oli live ku Shalom Television Uganda sabanya ampuliza ku mukuto guno chokola cha kabi chokola cha tendo right honorable speaker Rachelis ali mu mbeera eyokutambula okubeera nga bamobilizinga abantu right honorable speaker Rachelis wamu n'abakulembeze abalala aba national platform wano mu Makindye Division abali ku mulimu gw'okutambula okugenda nga bakonga abantu okusobola okubeera nga obaolyawo beewandiisa okufuna kaadi y'ekibiina kya national platform gwesobanya abo ampuliriza wano wetuli tuli mu Nabutiti ate nga omulimu gwatandisedde okuva ku makya okutuuka aka olweggulo gukyagenda maaso n'okubeera nga obaolyawo gukozesebwa gwesobanya abo ampuliriza ku mukutu guno door to door movement basaze okubeera nga batambula door-to-door movement mugambe tukyagenda maaso gwesobanya abo ampuliza ku mukutu guno tuli mu Nabutiti right honorable speaker Rachelis Ranga agenda maaso wamu n'abakulembeze ab'enjawulo mu Makindye Division bakyagenda maaso n'okubeera nga bawandiisa abo bonna bonna abagala kaadi za National Unity Platform ensonga bwesibe zitegesebanya ampuliza ku mukutu guno ensonga za kutambuza kaadi ya kibiina ensonga za kutunda kaadi ya kibiina ensonga bwezityo bwe ziri webale nnyo waddala kubeera nga ogoberera